Olwaleero abantu ab'enjawulo nga bakulembeddwamu minisita w'ebyobulimi, obwegassi, obusuubuzi n'obuvubi mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Hajji Amisi Kakomo babitaddemu engatto okugenda ku kisaawe e Kasana okulaba enteekateeka z'okukuza olunaku lw'ebyobulimi we zituuse. Olunaku luno bukyalutandikibwawo guno gugenda kuba mulundi gwakusatu nga tulujaganya mu Bwakabaka bwa Buganda. Wano minisita w'ebyobulimi, obwegassi, obusuubuzi n'ebyobuvubi mu Bwakabaka bwa Buganda, Oweekitiibwa Hajji Amisi Kakomo wakakasirizza nti enteekateeka z'okukuza olunaku luno ez'omulundi ogwokusatu ezisinga ziggyiddwako engalo. Nina essanyu okutegeeza Obuganda nti kumpi buli kimu kiwedde era Katonda nga ye mubeezi waffe omukolo guno gujja kubeerayo. Gujja kutandika ng'ennaku z'omwezi 13 aboolesi okwolesa ebintu bye balimye, bye bakola mu makolero gaabwe, bye basuubula ate gukomekerezebwe nga 16 nga bwe mbategeezezza. Oweekitiibwa Kakomo annyonnyodde ensonga lwaki Obwakabaka butadde nnyo essira ku bulimi, obusuubuzi awamu n'obwegassi. Ebitundu 75 ku buli kikumi biri mu bulimi era Obwakabaka bwakizuula nti nga twagala okuzza Buganda ku ntikko mu byenfuna tulina okuwa ekifo eky'enjawulo mu obulimi, obulima ebintu ebivaamu ssente n'emmere. Agambye nti buli muntu agenda kubeera wa ddembe okuyingira okulaba n'okusoma ku bintu eby'enjawulo mu bulimi, obusuubuzi n'obwegassi ku bwereere. Abantu ba ddembe okujja okulaba ebintu ebirimwa mu Buganda. Abantu ba ddembe okujja okulaba obwegassi bwe butuuse mu Buganda era tusuubira SACCO z'Obwakabaka zonna omunaana ezaggulwawo bajja kubeera wano nga boolesa. Ategeezezza nti mu byonna ekigendererwa ekikulu be bantu ba Kabaka okugenda okumanya wa Buganda weetuuse mu bulimi, obusuubuzi n'obwegassi bw'atyo n'asaba buli muntu obutasubwa mukisa guno. Nkubira Obuganda omulanga ne Uganda yonna okutwalira awamu okweyiwa mu Ssaabasajja Kabaka ebya Kkangaawo okuva ng'ennaku z'omwezi 13 okutuusa nga 16. Njagala okusooka okweyanza ennyo Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka z'akolera abantu be naddala mu ssaza lino ery'e Bulemeezi okutulowoozako ku bintu eby'enjawulo ebikulaakulanya abantu be ate ne bikyusa embeera zaabwe. Omwami wa Kabaka amulamulirako essaza Bulemeezi Kkangaawo Omulangira Ronald Mulondo akunze buli alina kye yeenyigiramu mu bulimi n'obulunzi obutasubwa mukisa guno ogw'okuyigira ku bantu ab'enjawulo. Bassebo ne bannyabo mwenna abali mu mirimu gw'obulunzi, obulunzi ate n'obulimi mbasaba alina ky'akola ng'oyagala okukyongerako omutindo, okwongera amaanyi mu by'okola, jangu olabe balimi banno balunzi.